Maninga ande nabade manyo mayibi mukazi. Nabade manyo musajja ayimba. Tuli mukola ka video kangaka oluyimba lwange olupya baita guba mukwano babagalana kuyimba nakatandika oba walaba ku mpaka za poster Pearl of Africa Star Search nalimu nali top finalist so kitonewe nakiraba mu nchina nengamba sigenda koma ao inokweyongera era luno lwe lugendo be oluyimba lwange olusooka fuluma nasazeewo okuyimba mu luzungu kubanga siri musajja muganda atenga mixing si luzungu lwokka owulira oluyimba luli mu luganda ne luzungu so njagala buli omu ali mu Uganda asobole owulira oluyimba lwange si kuyimba oluganda lwokka ndi musajja munyoro nva Masindi abantu b'omukanywe na nimbagonza kulungi kizinda kigenda kutuluka kani mugia kinyumirwa tuliyo bana tuba representing ndi blessed nsobole okugamba mbogo mukisa gwa Katonda banga buli kimu kyetukola Katonda yakiteekako yateekako omukono era waba akutaddeko omukono ne w'obeera eyo mu nzikiza era ojja vvaayo oluyimba lwe lusooka buli omu agenda kubaki kulutegera kubanga Katonda yakoze ki yakitaddeko omukono Power Pearl of Africa Star Search twamala buli omu bamuwa recording deal eyawangula already yafulumiza oluyimba ndoza wali ennyimba endala ze bakola naye kati jjukira ffe oba towangudde tension te kubera ko so ina kwero anako era chendi mukola nali top finalist nali mu top 6 na ekati ba ranking asoka ewo kubiri so si jamanya position je nali mu nesali mu akubiri sali mu ya asoka era olimba olyo jagambo rosirulwe nenga mazima gali Abiwaka, please be my boss. You're my backer, please don't divorce. Abiwaka, please be. Ochiteke de saka de dozi nenga. Checho. A competition weri nenga wena gambia Katonda ya kuletira ya kuwanguza. So webanga iri competition nze size competing. Anze nkola chinyumira na chinyumira bafani banga bagenda okubira nga bangoberera. Tolo muimbi gwe nali singo tunulira yali Alan Tonics. Era we kuogoberera oluyimba lwena yimba nga nyingi na mu competition na yimba luyimba lwa Alan Tonics. Naye abayimbi bempuliriza abasinga mpuliriza nnyo Moriski ya Kenneth Mugabi, Apas, abakyala mpuliriza nnyo Azawi, Banji Banji, Nava Gray, Sawa Zino. Ng'omuyimbi gwe njagala oyimba naye. Nangamba jangu mu studio tukube. Azawi.